everyone, and welcome to my channel of Learn English and Luganda with Kamlegea Ben. If you're looking forward to learning Luganda and English, I got you covered. So what are you waiting for? Click the notification icon so that you don't miss out any of my videos. That is, subscribe, like, share. Meet up. Homophones. Homophones. Ebigambo ebiyina enjatula y'emu naye amakulu ag'enjawulo. Ebigambo ebiyina enjatula y'emu naye amakulu ag'enjawulo. Hello, and today we are going to understand homophones. Ebigambo ebiyina enjatula y'emu. What are homophones? Homophones are words that have the same pronunciation but different meaning. Are words that have the same pronunciation but different meaning. Ebigambo ebiyina enjatula y'emu naye amakulu ag'enjawulo. Ebigambo ebiyina enjatula y'emu naye amakulu ag'enjawulo. And remember, pronunciation is enjatula. They have different spellings but same sound. They have different spellings but same sound. Empandiika yaabyo ya njawulo naye enjatula y'emu. Empandiika yaabyo ya njawulo naye enjatula y'emu. Examples ebyokulabirako. Examples: heart and heart. Heart and heart. Okay, heart is a small house, sometimes roofed with dry grass and wood. A hut is a small house, sometimes roofed with grass and wood. Hut in Luganda is akasiisira. Akasiisira. Whereas hat, enkofiira. Hat, enkofiira. I hope you can note difference. Here it is U, here it is A. Enkofiira. A hat is a shaped fashion item covering the head. A shaped fashion item covering the head. Enkofiira, akagoye akakolebwa okwambazibwa ku mutwe. Akagoye akakolebwa okwambazibwa ku mutwe. So hat with A is enkofiira in Luganda. Number 2, C and C. C and C. C is a large lake. Is a large lake. Ennyanja ennene. Ennyanja ennene. C, to look at something. To look at something. Okutunuulira ekintu. Okutunuulira ekintu. Okutunuulira ekintu. Number 3, sell and sell. Sell and sell. Sell with E is okutunda, while sell with C is ekomera. Sell, to hand over something for money. To hand over something for money. Okutunda ekintu ku lwa ssente. Okutunda ekintu ku lwa ssente. Cell, a small room in which a prisoner is locked up. A small room in which a prisoner is locked up.
akasenge akatono omusibe mwe bamusibira. Akasenge akatono omusibe mwe bamusibira. Akasenge akatono omusibe mwe bamusibira. Number 4. Two and two. Two and two. Two in Luganda is ku. Ku. A helping word used in sentences. A helping word used in sentences. Ku akagambo akakozesebwa mu mboozi. Ku akagambo akakozesebwa mu mboozi. While two is a number. Two is a number. Two namba bbiri. Two namba bbiri. New and new. New and new. A new in Luganda is okumanya. And it means to know something. It means to know something. Kitegeeza okumanya ekintu. Kitegeeza okumanya ekintu. New in Luganda is ekipya. Something which has just been produced. Something which has just been produced. Ekintu ekikyali ekipya. Ekintu ekikyali ekipya. No and no. No and no. No, it means okumanya. To be aware of something. To be aware of something. Okubeera n'okumanya ku kintu. Okubeera n'okumanya ku kintu. While no, it means nedda. Is a word used to give negative response. Is a word used to give negative response. Ekigambo ekikozesebwa mu kugaana. Ekigambo ekikozesebwa mu kugaana. Sun and sun. Sun and sun. Sun, it means omusana. Well, the other sun means omulenzi. So sun is the star around which the earth orbits. The star around which the earth orbits. The star around which the earth orbits. Omusana ensi zonna gwe zeetooloola. Omusana ensi zonna gwe zeetooloola. While sun is a male descendant in a family. A male descendant in a family. Omulenzi mu family. Omulenzi mu family. Meat and meat. Meat and meat. Meat means okusisinkana. To catch up with someone or some people. To catch up with someone or some people.
Okusisinkana n'omuntu omu oba n'abantu abalala. Okusisinkana n'omuntu omu oba n'abantu abalala. Meat means ennyama. Meat, ennyama. The flesh of animals. The flesh of animals. Ennyama y'ebisolo. Ennyama y'ebisolo. Pray and pray. Pray and pray. Pray means okusaba. Okusaba. A communication with God. A communication with God. Okusaba Katonda. Okusaba Katonda. Pray means emmere y'ekisolo. Emmere y'ekisolo. Prey is an animal that is caught and killed by another for food. An animal that is caught and killed by another for food. Ekisolo ekikaatiddwa era ne kittibwa ng'emmere. Ekisolo ekikwatibwa era ne kittibwa nga emmere. Sin and sin. Sin and sin. Sin, ekibi. An offense against religious belief. An offense against religious belief. Ekibi ekitakkirizibwa eri eddiini. Ekibi ekitakkirizibwa eri eddiini. Sin, okulaba. Okulaba. To have observed something in the past. To have observed something in the past. Okuba nga walaba ekintu mu kaseera k'emabega. Okuba nga walaba ekintu mu kaseera k'emabega. Okuba nga walaba ekintu mu kaseera k'emabega. Okay, hope you've known what are homophones and hope you've known what are homophones. We shall continue on in the next video. Bye bye. Weraba.